Era ke kakuluma enteega. Na bwekityo Ssemaka eyasembeza muto we yali abonaabona n'amuweerera ne mu ssomero ate okwandibadde okumusasula ye amwagaliddemu mukyala we. Ffe tubadde tuva ku byaffe, oyo omusajja musiru mwenzi, nze nze nziraawo. Omukyala ono abadde nga yeekwasa nga bw'atwala mulamu we mu ddwaliro so nga babadde nga bagenda mu loogi. Ssemaka oluvannyuma lw'obitegeera bino byonna yasitukiddemu bw'atyo ababiri bano n'abakwatira mu loogi eno emu esangibwa e Kakiri bulijjo gye babadde basisinkaniranga. Wabula ng'omukalukalu bw'atajja busera omukyala ono mu kifo ky'okwetonda ate azze mu kukuba bba w'empi katono amuggyemu n'amaaso. Mwana mulenzi ono bino byonna abyegaanyi wadde ng'akwatiddwa lubona mu loogi era n'ategeeza nga ye bulijjo omulamu w'ono bw'aba amututte mu ddwaliro. Bona beetala nga bagamba nze nkwana mukazi tiye tusanze muikisooka tiye tiye tusanze mulozi tubadde nga wale nga okola kyomuntu tonywako nga wakuba oli mulwadde. Omwami w'omukyalo ono abadde ayagala ababiri banno batwalibwe bukunya wabula ab'obuyinza be babataasizza ne babafunira engoye z'okwambala. Kiki ekibadde? Abadde antwala mu ddwaliro yasanze wali. Ani? Wali. Oyo ani? Oyo mukulu wange. Ye yabadde agenda, tubadde tugenda mu ddwaliro ni. Kati oyo n'ajja bw'atyo n'asanga. Nedda naawe oli musiru. Wano waliwo eddwaliro? Wano waliwo eddwaliro naawe owa kamera weeyogeza ebyekisiru. Twala twala eri nze temutwalako na bikamera byammwe. Ii! So kukuba. Ntekamu sente zange. Abadde antwala mu ddwaliro yasanze wali. Oyo ani? Oyo mukulu wange. Ye yabadde agenda, tubadde tugenda mu ddwaliro. Kati oyo n'ajja nedda naawe oli musiru. Afande nkwatire mukazi wange mu bwenzi. Kali baje munkwata ne mukazi wange. Mbeera mu kubonaabona kati saazi ndi mu mbeera bwenzi. Mukazi wange namuteka mu sente. Ntekamu sente zange. Mbeerawo. Oli muto wange nakava kumujjanjaba, nakava kumulabirira kati saa zino yakawona obulwadde kati saa zino laba embeera gyali kumpisaamu. Nze embeera eri ndi kubonaabona mu luguudo nsula nkola. Ate ndi mbatuyanya nti afande mubadde mukwata oli muto wange. Kubanga kati saa zino mukazi nawe jayo kamera zo kamera zo oli kunkwata oli kunkwata biki. Ffe tubadde tuva ku byaffe, oyo omusajja musiru mwenzi, nze nze nziraawo. Oyo ye bbaawo? Ye bba wange. Ye bbaawe? Oyo mulamu wange. Kati mulamu ogwo obadde naye muki? Otambuza bya kisiru naawe. Ombuza bya kisiru. Mubadde muva kwekugiramuko. Kati gwe oli mwana muto naawe. Mwana muto. Waliwo ekyo ky'otomanyi. Kati bbaawo yakutte, yakutte. Akutte n'omusajja. Bba wange. Oli muganda we, si bba, si musajja naye muganda we. Muganda we anti kati akutte ne muganda we. Kati ngo ate yali agamba mubadde mutwala mu ddwaliro, ddwaliro. Kati muvudde mu ddwaliro ne mujja wano mu loogi. Tombuuza naawe bya kisiru. Sokoleke. Oli omusajja. Lwaki weekweka? Ate leka tulabe, leka toweekweka maaso tulabe. Gwe naawe wa kamera mugyewo bikamera byammwe nyinza n'okubimenya nze. Bandibadde bakwata. Omukyalo ono agezezzaako okwekweka kamera zaffe wabula nga zo zimulaba bulungi buli kimu. Omusajja tamalaako mwenzi kati munange n'omusajja naye nga tamalaako. Tamalaako ensonga lwaki akudde n'omusajja? Ensonga lwaki akudde n'omusajja kubanga tamalaako wewe gye batugambye, naye embeera bweteza obufumbo bwe ziba bajja kwetereza, bajja kuddingana. Abakazi bwe batyo batutawaanya nnyo, naye tetulina kyakikolera, embeera bwe ziba mu kutambulira. Musajja kiwali abadde munyivu lwa nsonga amukute n'omuganda we, ate yandimukute n'omuntu mulala n'atamukwata na muganda we, naye amukwata eddala na muganda we, kyekimunyiza natuuka ku ekyo neyansi. Esimu nemugamba ndi mulwadde, yandeka wali nemugamba nentuka balese ne polisi balowooza nze bona mbetanga nga bagamba nze nkwana mukazi tiye tusanze kisooka tiye tusanze mulozi tubadde nga wale nga okola kyomuntu tonywako nga wakuba oli mulwadde. Alinye boda anti kati kwati abasanze nga munywa soda nga tubadde tuyitawo nga wangamba kati kagenda wali nywa soda naletanga bwati ng'okundwanisa. Naye naye omusango ye omusajja bamusibira. Polisi kone kundi entumu tugenda ku polisi. Poliisi ekutte omusiguze ne Ssemakka ne batwalibwa nga n'ensonga zino bwe zongera okunoonyezebwako. Thanks Kalyango yakusakidde eggulire lino ery'ebifa mu nsiko ku lwa ABS Television. Mbeera mukubonaabona kati saazi ndi mu mbeera bwezi. Mukazi wange nawuteka mukyeza. Weewaawo mukulekeeyo nnyo gyeryo eribadde eggulire lyaffe ery'ebifa mu nsiko, wabula teweerabira tuli kuddiramu olunaku olwokuna. Omusomi wammwe badde Kasana Julie ne munnange Bakshi Muhammad. Musule bulungi, mweraba. Gakusangirizaawo ganaatera okubaawo oba owulira mawulire kuba bukuba essimu eri ekizungirizi kya kigudde waani wonna w'oli kijja kukutuukako.